ate kyannumye kiri kimu oli kuba nga yambadde overall ya people power n'akakofiira. Bwe tuba twogera ku mutemu ono atwala abaana bannadduli mwami Walumbe agenza alondamu kwegamba amunyigirizza nnyo n'amuteeka mu bulumi obutakola ki obutagambika. Ekibi ekiriwo nti omwana ono eyadalabika mu katambi yadambala kofiira ka people power. Obeera mu gavumenti ng'ojagala nnyo era oyagala ssente oyagala buli kimu naye sooka weetunuulire nga ggwe. Ejjambere naawe neebuuza ekyakututte mu kuziika lwansonga okimanyi nti ebigambo byoyogera oli ku sayidi emu ogamba muzeeyi abeewo. Kuba bw'agamba nti nze ndi muwagizi wa kibiina kino ngenda kutta ab'ekibiina kiri gwe mulimu gwabwe. Tebatulowoozesa nti be batemu. Faruku toyinza kujja mu kuziika n'ojja ne pisto n'otakoma okwo n'ojja ku lumbe lwa munno n'okudaala n'omala okudaala oli n'agamba nti mukyala w'oyo ngenda kumuwasa. Omukyala ajja ti ku lusu mukyala w'omugenzi Muzaata agezezzaako okutembeeya aji agaanyi omupya. Erinnya Muzaata lyali ddene nnyo. Tokola bintu lwakuba oyagala kulaga bantu ti ebintu bigenda mu maaso. Alinga agamba nti Muzaata alyokanga n'afa banaye naye nenzirako mu mawulire. Kati okimanyi nti omukyala yeebaza lunaku ayinza n'okuba yeebaza olunaku Muzaata yafa. Addeko mu mawulire luli twamulabanga mawulire wali omumanyi ku lusuumu akoze mu kimu kyonna ekisoboka naye nga toyogedde Muzaata twali mukolo kugenda mu maaso. Muzaata waba yasobola okontrolinga omukazi ayina amaalo bw'atyo. Abantu abamu bakola emikolo tukole banne balabe nti ompasizza tukole bannange bamikwano gyange gye balabe nti gwo nnina naye nga n'omusajja yennyini eri ali ku puleesa. Naye ng'omukyala yandibadde mukyala mulungi ng'ali waka afumba era nze neewuunya n'omukulu gwe bayita Akiramu okukkiriza ate n'abeera mu mawulire n'omukazi oyo. Omukazi afunye ekizibu ky'amaanyi n'obbaawe anti bbaawe ne wanaakola atya Muzaata erinnya ly'amaanyi. Erinnya Muzaata Akiramu talituukako wadde mu kakoota. Neekuuma ekitiibwa kyo ng'omukazi omusiraamu omukazi eyali mukyala w'omusajja omwatiikirivu ayagala alage nti nabadde ne mukamuzanta mukasheeke bwe buzibu obukola ki bwe buva. Ku lusuumu asuubira Akiramu agenda kukola embaga esobola osinga ya Muzaata gye yamukolera. Batumiddeko mwenna abatunyumirwa abatulaba abatuwota obuliro mwenna mukola kyamaanyi nnyo mwebale ddala Bannayuganda akamere ak'Abafirika weebale nnyo weebalire ddala tukutumiddeko nnyo mugana. Yes. Weyanjule mbalamusiza nnyo bannyabo ne bassebo abalaba Emboozi Mukati amanya nga bulijjo nze Mawa Haruna jalo bategeeza nti tulina ekintu kye bayita anniversary ng'enaku z'omwezi 16 omwezi ogwa Desemba. Mikwano gyaffe mwenna abalaba Emboozi Mukati tugenda kuba nga tulina mmwe yensonga tugitaddewo ebiseera ebyo. David Komomwe yalina ekyabayimbi agenda kuba abayitira ayita mubayimbi abakkiriza okubeera ku mukolo mube nga tugenda bulungi mu maaso. Njala okutumirako Sakozi Faruku si egwe yenze kulikayo nnyo ewati gy'obadde naye nina ennamba zenjagala ompe olwaleero no nja zikusaba ng'ennamba ya Alafa Nalwoga njeetaaga ogimpe. Alafa Nalwoga nkutumidde nnyo simanyi abulirawo oyo kubanga be baali abantu baffe bonna. Njagala okutumirako omusajja gwe bayita Sisco Martin Lutaya eyali manager wa Kusaasira yaŋŋambye yakoze ekintu ekyafaayo n'alinnya ennyonyi poza yite balinnya bodaboda n'alinnya eggaali y'omukka train anti eno tugiyita ggaali ya mukka n'agenda e New Benvek ku street wali ewa Farida n'alya ku luwombo era oluwombo yalumpeerezza wano ku ssimu nga Farida bannanga afumba oluwombo luyitirivu. Farida oluwombo lwe feffe kaffe tubulako ddulyako ndowooza analuteeka mu nnyonyi oba tunaagendayo bugenzi wandikoze enteekateeka ne tugendayo n'otalambula wekka gwe tokiwulira ng'olambula wekka banno tobatwalako mu nnyonyi ezo ebintu byonna mbirina kubanga kati ewa Farida buli muntu gy'ali emmere gyakola ki passport njirina bulungi nnyo njagikulaga ya bbulu njagikulaga naye ng'atwandibadde tugendayo ewa Farida bannange tulya oluwombo ne tumala okululya ffenna Bannayuganda
ate tulabe ekiddako. Alright. Okay, ngenda kubabuuzaako mbebaze emirimu gye mukola ne mbuga nti mwebale nnyo okubanga mutugoberera Emboozi Mukati. Nze Duncan okubanga tubatuusaako ey'olwaleero naye nga mbagamba temwerabira nnyo wali eri Netherland awo ku Rotterdam bagiyita Fusion Africa Restaurant. Ne mbaga nti mugendewo mulye emmere, buli mmere gy'osuubira ennungi gy'otera okulya ng'ozze e Kampala awo wennyini ofayida weeri okubanga agikufumbira mu bulamu. Mpozi nja kwebaza nnyo omukyala gwe bayita Shapiro. Shapiro yatugulidde ente. Shapiro yaddawa. Shapiro gyali naye Shapiro waddawa. Shapiro yatugulidde ente ku anniversary. Yaguze ente Shapiro. Ente yagiguze. Abantu nno bangi abaguze ebintu ebyenjawulo. Waliwo yatugulidde soda ku 10, waliwo yatugulidde bingi bantu betemye abingi, naye kyali waffe ambasada wa Emboozi Mukati ekata yatugambye naye agenda kubaako kyakola. Waliwo yaddawa agamba gyali ensonga ngambi azibeerako nnyo. Mpozi ngenda kutumirako ku kyali wange bamuyita Godfrey Canada yazze, era engatto eno gye mulaba omukulu yagireese mu bulungi nnyo. Nkutumiddeko muganda wange ne Ruth nkutumiddeko. Mpozi ngenda bategeeza nti ennaku z'omwezi zigenda kuba 16. Tugenda kubeera wali ku Tavern Woods mujje mu anniversary. Abayimbi bangi Devcom ya confirming abayimbi bagenda kuba kubuulira naye nga tulinako saha ajja kubaako omusiime tuli mu kugana naye Mr. Kisemakula agenda kubaawo. So omuntu yenna yina ng'oyagala kugula ticket, nkiddamu ng'oyagala kugula ticket oba ng'oyagala kugula table oba ng'oyagalaga nti Emboozi Mukati tubaddewo ffenna, ojja kutunoonyaako ku 0702 36 67 5. Ojja kuba otufuna. Mujja tunyumirwe, mujja twesinkana abaana abeere no mu December kigenda kuba kijjo bigo kyoba omanya. Mujja tunyumire. Mpozi nja kutumirako abantu waliwo Mumbejja Nasuna ali awo California nkutumiddeko. Weyita Kano Sebagala naye simanyi oba oli Kano Fulu Kano oba Just oli Just naye nga tukutumiddeko nnyo. Naye nga yeyita Kano. Yeyita Kano. Ayinza okuba Kano. Richmond nkutumiddeko. Ya kakati Faru kulikayo. Navaye. Wakoze bulungi okudda. Bannaye abantu mwenna abali Netherland ekifo bakiyita Fusion African Restaurant. Waliwo omukyala amuyita Farida era gwa munoonya genda ku kibanja kya Google oteekemu akagamba ako Fusion African Restaurant bajja kuwa endagiriro ne namba yesimu kweri. Okay. Okitegedde. Kakati Hajati Fatuma Chimbowa oyo nabeera London. Side cha. Wagamba ku Emirate. Wali ku gonde manyi. Otegedde waawo? Bayita Hulich. Yeah. Ebigambo oludde nnyo eyo. Kakati oyo yatugulidde kuleti 10. Hajati. Yagambye kyawulidde ekyo yataddemu kuleti 10 n'agayeza soda 10 zo zikwatibwe. Kakati Shapiro nkwebaza nnyo ente yagiguze. Shapiro ente yagambye munywe ku nte. Ahmed Kata yagambye nti nange ngenda kusindika kyennyina. Abantu bennowe waliwo Faruku ne mukyala we Aisha. Bagambye nambe mu tugenda kwasaganya tusindike kye tuyina. Kiria. Okiwulira? Kyakabi. Waliwo abaana be Dubai abo bagambye gule ticket abayitirivu. Ntumirako Amoko bambi mulwadde. Amoko Scovia nkutumiddeko nnyo ne Jessica Willis bambi Amoko mulwadde. Ne Dr. Muza yagambye ajja kubaawo. Dr. Muza. Owalema. Ne Kurutho. Dr. Muza. Dr. Muza tumwaniriza nnyo n'omukyala Rema kubanga era tayinza kujja bwomu okujjako nga anaaba anoonya kirala. Ate Zali naye Zali yagamba jabba. Oyo Zali. Zali Zuwena Gundi. Faruku. Nyina mutani wange TikToker yeyita Chicken. Chicken. Mutawani mwana wange kintegeeza my son. Mutumiddeko nnyo abeerako era kimulumanya laga daddy vote akwalinga tontumiddeko. Owaye tuli nawe weyanjule tata. Owaye nawe okuze nno ndabona okufuna obuntu obweru bujje musekerera nze oluma fule y'okuna kati. Nakubamune wogirumbidde nga weewaawo. Mbalamusizaako bonna abalayi b'Emboozi Mukati bwendera gyasinziira okuba nti atulaba kyokola kyamaanyi era nsaba Mukama Katonda yabaakuddizaawo. Nja kusooka okutumira omukyala Farida oyo ali London owa restaurant. Madamu Farida nti nkutumiddeko nnyo era nkwagala nnyo era nsaba buli Munnayuganda yenna ali eyo bayiza buli muntu yenna ali eyo
agenda agira omukyala Farida kwa ujjo okumuwagira naffe batufuna mwate tweyagalize manyi timu tulina timu bbiri tulina timu bagaga kwagalana baavu kuwalanagana kakati nja twagaliza omukyalo oyo naye asobola okufuna ebirungi kuba naye alina kyatukolera owaye bantu badde bakulisayo ninzi nakulisa oluli tebaaliwo luli wabalalu kakati ngenda kuza omwezi 16 tugenda kubeera ku Tavern Woods e Kabuusu awo sofa tulina ba B2C bali Kiria ajati Sophie Nantongo benjogera kubona bali Kiria ajaluna mubiru Mariachi sofa kati abo bakyali Kiria bakyaliwo aba confirminze nabala bangi nabala bangi mikwano gyaffe waliwo omukulu oli ali complaininga nti tuseewo bamuyitani mwami ani oyo mukama wange ensobe tegenda kuddamu kubeerawo yajja omulundi gumu nenga womanyi nti era mawono yasinga okutusumbuwa yajja omulundi gumu ate ebyo bimu byetusinga okwagala kuwabulwa kuba omusajja olwo gwe mulaba nange ayinza okubanga no si asingawo obuteera si asingawo obukulu naye okwetikka emito gino emyaka 2 nga mulimu n'omusajja mawa eyawangala n'emyaka 15 n'abayimbi abanene Faruku oli w'amaanyi njagala kutumirako omukyala gwe bayita mukyalo natugamba okutuwa tikiti nenda zeruddeyo Tiana Banks n'abayimbi Tiana Banks oba Israeli Tiana Banks tikiti nzaagala madamu nawe bazimanja naye nga nkutumiddeko nnyo kaakati woba ovudde eri ebweru n'ojjako wano ogende wa Aji Ali oli ku IN emmeri bweri koja kitonsa yagambe naye kupate waali kati yesula ndoza nesoogera nesoogera yiwaali baganda bange njagala tutandike obudde tulinawo majembere mulimu ebya jokana mulimu MP badde beyongeza sente wano badde beyongeza sente mugundi mukimugunyu Museveni nagwa mu plani mbunabagamba sebo mbaguddemu Museveni agamba Museveni stops MPs secret plan bagala kweyongeza sente abakulu abaguddemu omukolo gwa kuluso mugubindabinda ate mpulira amasomero bagokyeza ate essomero eribadde liteekebwamu sente yabadde ateekamu sente yagenza okutuuka wano ate essomero ne lijja kakati ebintu byonna tugenda kuba nga tubikwatakwatamu mpolampola ebyalema tujja bireka ndowooza tebiri kiriya bulungi ebyalema byabadde bitya mbulema ate mbuki lema akufunayo omuntu oli omusajja musiraamu alina okuba ne haki eziwera ennya ndowooza lema wakinaba nga kiyise nga ddala afunye tekijja kuba mawulire kubanga alina okubeera ne haki ennya yes ekyo ndowooza tekinnaba kiriya tujja kinoonyereza tuba abantu mu bujjuvu bwakyo tutandikire mu kuziika mugenzi Jakana tutandikirewa wawe mulaba kuziika Jakana wabaddeyo ki twirowooza okuziika Jakana omukulu Majambe yabadde ayekalakaasa agamba nze ku lwa Museveni nsobola okutta omuntu naye Majambere ekyo si yabadde ategeeza Majambere ali ku lubuto buli gwolaba omuntu yenna agamba muze simanyi ku lwagundi ku lwagu okujjako bano abantu abanyigirizibwa olina omusanga agamba nti obanze Bobi Wine ng'omulaba musajja anywa walagiwe kubanga aba talina kyayagala kwaki ku Bobi Wine wabula abamwagalako kukyusa nsi kati abantu bonna bowuya n'avaawo ndi nze ku lwa mwami Museveni banzita omanyi Muleze Museveni oyo engeri gyali omusajja omugabi kati abantu bamuzuula nti bw'omukaabirira lindako ojja kwogera obudde bwo abantu bamuzuula nti bw'okaabakaaba ogenda n'ofuna ssente kati Majambere abo gyobola abawanika era nabano waliwo yatugamba ti ye ekigala akiwanika naye akiwanika lwakutya olw'embooko tawanika kigala lwaba nti akola ki ayagala nnyo naye kati ate oyo ye yali mutuufu kubanga yawanika lwa mbooko kati Majambere si Majambere yekka abantu abafaanana Majambere bangi mu ggwanga nga ye agamba ku Museveni nfiirawo ng'omumwa kye gugamba naye ng'omutima siteekola ki ate oseka abantu bangi ng'omumwa gugamba nze nfiira ku Museveni naye nga si kyagamba nga kirala ekimwogeza kati Majambere okwogera ebyo nze sisuubira nti ddala kyayogera kituufu wabula anoonya sympathy
anoonya bamuyite bagambe omwana waffe atuyirawo nnyo omubiri kuba namulaba azze mulumbe ate mulumbe yajja yeewera si yajja yeewera simanyi nzitabana simanyi kola ki ezimanyi nzija ngenda kufaana bana ozze mulumbe kuziika ozze mulumbe kuziika ate otandise kujja nga weewera ate n'abaasabula majambere nze ndowooza nti omutima gw'okusabula abantu ogwo si mulungi wadde tuli banyiivu nnyo n'ekintu ky'okubanga abantu bakuba nga bazze okuziika kuba amajambere ayinza oba ate ng'oluusi yali alina bw'ayita ani jakana ayinza oba yali alina bw'amuyita naye ne bamukubirayo naye ate n'omukubirayo kisinziira ku byabadde akola kubanga bangi baaziika kyemmanyi be bataakuba kuba n'oli yennyini gwe baaziikirako nadduli si wa NRM baamukuba ani obadde ki nadduli asobola okuvaamu NRM anyiiga bunyiizi wuliriza anyiiga bunyiizi ng'afunye ebizibu ne tasobola kuvaamu NRM kubanga omutima gwe naki n'abantu byabaddemu abasajja balwanirira ensi eno ate agiveemu kati essaawa eno yejjusa lwabiriwo naye mbadde nkugamba nti tetusobola kubanga bwe tugenda ku nnyimbe wabaddewo okuziika tukube bukube ekintu ky'okukuba mu mutuufu ze sikkirizaamu anti ono gwe bakuba ye neeyisa ye eri etya abantu nti kyembadde gamba nti omuntu okukuba kisinza naye neeyisa ye bw'ebadde omusajja oyo si omweyagira egundi kati olaba omuntu ng'oli eyakera enkya n'ajjamu engoye n'alaga obwerere bwe n'agamba akunamidde Obuganda kati naye abantu bayinza obanga kati ayinza okujja kumukola awantu ne bagamba naffe tumwesasulize wano olw'ebintu by'osokola nze njala okutegeeza Sakozi abantu abasinga basasula ebintu nga si bandibadde basasula naye ensobi bano ze bakola emabega ze zireetera abantu abo okunyiiga omuntu n'anyiiga n'awulira bubi n'owesanga akoze kyandiyekuze omanyi obusungu obwo bwe batobufuze byebintu ebivaamu ebyo nolaba nga bamajambere babakuba bamajambere boogera ebitaliimu naye nze mpunzika ŋŋamba ti majambere ekintu kye yakola kiri kimu omumwa gwogera kirala omutima gwogera kirala ibanayo wandabira ku Suze German nge mutumidde omanyi Faruku amajambere nze chenja soko vumirira nja soka nvumirira abakubye majambere kubanga ekikole ky'okukuba nga omuntu aziika si kirungi omanyi Faruku fena tuli banyiivu twava ne munyiivu tuli banyiikaavu olwa gavumenti eno engeri etambuzamu ebintu byayo naye okuba kifaananyi kirala omuntu bw'abazze okuziika kitegeeza nti kyenva nti ali wamu ate ekyannumye kiri kimu oli kuba nga yambadde ovolo ya people power n'akakofiira kati ekintu ekyo kiba kiraga kifaananyi kibi okitegeera naye nti oli bwakuba nga ali mu ngoye zaffe zino nga bw'oziraba naye kati okubye olaze ne sayidi munze nkubye nva sayidi eno okitegeera mu bulamu nti kiba kirabika bubi n'abandi kwaddwako ekisa bagamba ekibiina kino kikuba n'abantu bwe kiti okitegeera nole omusajja afuna oluwenda olugamba nti nange kamba kube kuba omusajja abasinga amaanyi gwe muvuganya ye bw'okuba ekikonda asookuba essasi bwakusanga ne ovula asooka kutwanaga nti ono yakubye gundi gwe kyotasobola ojja kuba obukubi muntu kikonde otambule okole ki ate tuddemu tuboneebone nga tukunoonyawo gye bakukwese kuba oba mwangu wakola ki wakufuna lwansonga nti bw'okuba omuntu ennaku zino simu nnyingi oba okubya omuntu ng'ekifaananyi kyo bakiina nga batandika kunoonya ate nga batandika firigundi ekitegeera ekitagijja kunyuma wabula nze mbadde nsaba nti byemukola byonna ekifaananyi kya nupo tukijjeko okitegeera tumanye nti no tunoonya okukyusa obukulembeze naye mu bulungi okitegeera n'ekirala nti majambere naawe neebuuza ekyakututte mu kuziika lwansonga okimanyi nti ebigambo byoyogera oli ku sayidi emu ogamba muzeeyi abeewo owulira ate nga n'ebiri gundi baali bagenda muziika ne bamutwala simanyi bamutwala mulago mukebera abantu bali mu bulumi bwa polisi ejjaga ngenda mulago kukebera muntu abadde akyali mulamu nga temumutwala mukebera kikimuluma yeefaako yekka okitegeera mu budde bw'okuziika simanyi lwaki polisi eyagala nnyo abantu abafudde kisimanyi lwaki eyagala nnyo abantu abafudde kuba omuntu bali mu kunyolwa kwabwe ennaku ebaluma batwala muntu waabwe kuziika egwe obeesibyeko nti nze ate tutwala mukebera kyokka abadde mulwadde ebbanga lyonna nga temufaayo wadde genda mukebera so nze ne ŋŋamba nti
polisi President Museveni awe mutegeera nti abantu bakoowu kasola banga bakuba omwana wo manya nti ekiddeewo kiba kizibu okitegeera jasi baba bulidwa bulwa ngeri gye bakwatako yoba omanya abantu abo mu kifo ky'okubakuba noozo batubogereze boogereza tubagambe bannange omanyi gundi yayimba akagunaga tewali muyaye ensi yakufuulafuula kati osoosa muno omuganda munnange sente ze zikufuulafuula naye jangu ne tutakuba baki bakube ne tubalage ekituufu kye balina okubeera ne tubalaga n'ensi waabwe etambula mu kifo ky'obakuba ndowooza Kyagulanyi oba abaludde oluvuganya batekewo ttiimu eyo soogera nga Faluku kitalo nnyo ekyokufa kwa Jakana bambi twafiiriddwa omu ku bantu abayivu era abeetaagibwa mu ggwanga omusajja abadde ne diguli 3 ngambye twafiiriddwa omu ku bantu abayivu abamu ku beetaagibwa mu ggwanga sigambe nti abatali beetaaga naye noli tubeetaaga omuntu ali mu kaliba ya Nadduli tubadde tumwetaagira ddala omwana oyo abadde ayogera ebintu bingi ebituufu ebikanga ebitali bituufu buli omu ng'alina engeri gy'abikola ki alina buli omu ye waata information ye buli omu alina engeri gy'agirabamu waliwo agamba nti atadde mbi waliwo agamba atadde nnungi waliwo agamba nti tekisaanidde buli omu nga bwagirabye naye kitalo nnyo bwe nabadde mpuliriza omwami Nadduli olutalo olwaleeta President Museveni yalusuulamu abaana baabo abawala 2 n'abalenzi 2 abo bonna banjogerako nga be bakulira be bali abakulu bajjakana mu mwaka gwa 1985 nga bali bamaze okufa wazalira Jakana olutalo lwali luweddemu amaanyi nga lunatera n'okukola ki n'okuggwa omwana we kitegeeza abaana Nadduli bayina bato bava kwa 37 ku kawo wansi wa musajja muki mukulu bwe tuba twogera ku mutemu ono atwala abaana ba Nadduli mwami Walumbe agenza alondamu kwegamba amunyigiriza nnyo n'amuteeka mu bulumi obutakola ki obutagambika bwe yabadde ayogera yagambye nti tewali kyosobola kukola ng'omuntu atusiza okukola ki okufa n'agamba naye Katonda bw'atyo bwasazeewo n'agamba naye ne mu kintu ekibi olumu gwe kyolaba nga kikunyigiriza kijjiramu ekyo ki ekyokuyiga ekifaananyi nakigaziyiza ku Walumbe engeri gy'atukozeemu n'enkijja ku Nadduli n'enkitwalako ne ku bantu abalala abazze bafa bakirumira bano Sepiriano bamuzaata baani nga kwegamba Walumbe atutunuulidde nnyo nga kyenkana agenda alondobamu buli gwakola ki gwayagala olumu abantu ab'omugaso ng'agenza atulondobamu lwakuba nti ekyenjawulo ekiriwo waliwo abantu abamu abakola okutuukiriza ebigendera bya Walumbe byabayagala n'owulira nga baga nti kirumira bamukubya amasasi nga Walumbe yayisemu abo batuukirize ekigenderwa kye kyayagala n'owulira nti ate ono bamuwadde obutwa nga Walumbe yayisemu abo kati Walumbe ono ye waaba akola ebintu bye ayina engeri gy'akolamu n'aga nti ono masanyaze gamukube ono emmotoka kemukoone ono kaakole bw'ati ekyo kibi nnyo bwe ngenda ku nsonga y'amajjambere Faluku ensonga y'amajjambere omanyi waliwo kye bayita okusoomooza abantu abali mu bulumi toyinza kutegeera kye bayisobola kukola toyinza kukigeraageranya kye basobola kukola naye ngo otaddemu n'engeri y'okukola ki era wakiwulidde ddala engeri gye yagenze ng'asomooza ne we yabadde avawo yagambye nti bino ebikonde bye munkube mubale emirambo gya Nuupu egyo emirambo 4 mifu yasonze ne bagenda okutta teyagambyeko nti abankubye wano yalonzemu naga nti abanuupu bameka bana bafu okiwulira kyenkugamba omuntu eyakikoze waali era abantu bamumanyi teyakomye kwolo waliwo noono omulenzi yatwadde ka vidiyo eno yakunamira juze ensi ono wegomba n'agamba nti ho Katonda kye yakoze ekyamaanyi okutta Jakana kyabadde kiyitirivu kataasi tukazine namu n'agamba era namwandu we yagenda kumuwasa alaba abantu abalina ku ssente we bayisaamu abakazi ave mukulu okubonaabona kwa Jakana ensi bwegenza akavidiyo yakatadde kwali yeeyogerera bino tetumuwaayiriza yagamba ata yagambye nze nasanyuse nnyo Jakana okufa
era n'agamba nti okumanya omusajja ono yansanyusiza nnyo okufa aleese okutematema mawanga ngoyo tafaani alifa okiwulira bwe nabutwidde akantu ako omanyi bw'ayagala kuwasa mukazi wa yagambye ayagala muwasa era alina enamba yagigabako ne miliyoni 5 alina enamba ya namwandu wa Jakana agigabako miliyoni ezo Faluku abantu kati omuntu ng'oyo nga amaze okukola ekintu ekyo okubalaatira mu kufa kw'omuntu kintu ky'amaanyi nnyo naye ekyenjawulo nti bano bo ba untouchable kubanga oli yagamba nti golokipa yeebase ye yasibira mu kkomera naye bano bo ba untouchable tewali anaabakwata munnange ode pisto ye mu kiwato naye yagenze okukwata tekyamuyamba tekyamugasa ekyo kye nagamba abantu pisto bagikuwa naye olwo time wotuuka nga weetaaga abantu mu society kinene bw'oyogera nti nja kutta bana osimanyi ne mukazi we nja muwasa kati embeera eno engeri gyetambulamu kuba bano abantu betugamba tetubawaayiriza babyatudde ng'ensi yonna ekola ki eraba ne bagamba nti abo bana be balabafu kitegeeza bano bamajjambere babakozesa kutta bantu kuba bw'agamba nti nze ndi muwagizi wa kibiina kino ngenda kutta ab'ekibiina kiri gwe mulimu gwabwe tebatulowoozesa nti be batemu okiwulira kubanga omuntu atali mutemu atali munnamateeka nga majjambere owaate ne lisiti y'abafa ogwo musango omunene ne mu maaso ga Katonda oba weetadde mu buyinza bwa Katonda okutandika okulondoba nti Faluku y'abaafa gundi y'abaafa onaalame kati okwegulumiza okwekanidde awo era nze senga nabadde nga ndi bakibiina kiri majjambere gyava naali badde twamuyise dda ensonga nziraba era nziwulira bulungi nnyo kaakati waliwo omwami bamuyita Fulanga Gasumba ye omu kubasooka okulabikako ku kkooti nga bayise gundi Jakana era nga ye ekimu ekyakimulese mu kkooti kulaba nga Jakana asibwa omwami oyo mutumiddeko nnyo era yaliko ne ku TV emu n'agamba nti kimukoze bubi nnyo okuba nti Jakana yafunye accident n'atafa kimukoze bubi nnyo mutumiddeko anti ye si muzadde kivola mutumiddeko nnyo Faluku wano mu mbeera otya oba otya twali muntu ayagaliza muntu kufa kati obutundu omusajja nga Haji Nadduli alisaayo okuba nti yakafiirwa abaana bameka 5 ekyo kibi nnyo omusajja kisa kya Mukama yiga ssente w'abavubuka eggomba yavaayo n'akunamira ensi tiyagenda kuyadde kukolesa okweripotinga majjambere poliisi yeri mu kunoonyeza era keera nabo tebyakuttira yakwata abantu nga 15 abaakakwatibwa olw'okuba kw'amajjambere naye ekibi ekiriwo nti omwana ono eyadde alabika mu katambi yadde ayambala kofira ka people power kyekibi ekisingira ddala okubaawo nti so singa yabadde ayambadde akofira ka NRM era bandi bayise ne bakkaanya kati mu mbeera yonna ngenda kusaba buli muntu yenna ayagala enkyukakyuka genda okuleeta obuvuyo ng'olina akabonero k'olaga ekyo kyewalire ddala kubanga naffe ate abalala gatuleetera obuzibu nze Faluku essaawa ya leero siddangako awo nenkirowoozaako nesobola okuwagira movement era sirigiwagira sisobola naye kyenjagala okulaga olw'okuba nti embeera mu tabula kati Faluku tukuze tulina abaana nze saa kufiirwa abaana bange wola Haji Nadduli waali nteekeddwa okunyigirizibwa n'ekibiina ekikulembera nsobola okukuza abaana bange kubanga nze busebe naye kyakola kinnyumira tekiriiwo kabeere bagoberezi be Faluku toyinza kujja mu kuziika n'ojja ne pisto n'otakoma okwo n'ojja ku lumbe lwa munno n'okudaala n'omala okudaala oli n'agamba nti mukyala w'oyo ngenda kumuwasa ne batamuyita yatugenda ku poliisi okweripotinga bino byennyininyini ye Pulezidenti Museveni byali n'abantu be si birungi eri eggwanga kubanga ffe tumenye kitegeeza okuba nga oli ku TV otudde n'oli omusajja nga agamba mbu kyankoze bubi nnyo omwana oyo obutafa imagine ng'agamba omwana wo wakeera ku makya n'ozaala n'omuweerera
nga mwenna gasumba si muzadde sorry mbadde sikimanyi yoyo kale nga mwenna muli bazadde nja okusooka okusaasira Aji Nadduli ffena twava eri Mukama Katonda era gye tudda lwakuba nti enzira yaffe tujjira mu miranga era tugendera mu miranga naye ng'omusajja ono ekituufu ekimulika essaawa ya leero yeta kansolingi nga y'amaanyi mwami Majambere ye Majambere yakolako akatali mabegakawo ng'ali mu Kaaba ng'ayagala pulezidenti amuyambe simanyi tafunye buku ye omu ku baanoonya obululu n'atafunamu ndowooza ne bamuwa pisito kuba nali simanyi agirina oluvannyuma lw'okumala okumuwa pisito n'obulamu ne butereera naye mwami Majambere eno ensi obukulembeze bwonna buva eri Katonda era essaawa yonna abali baawo oba ffe oba baani bajja kufuna obukulembeze obulala naye ekibuuzo kiri nti obukulembeze obulala nga buzze Majambere ng'obadde okyali mulamu ensi ogenda kuba ogigamba ki nkulu tamala emirundi bwe bamugambako mwogera bu gavumenti ero naye singa gavumenti erikyuka eyinza okukyuka nga nafadde oli bwovunaana mulambo kakati mwami Majambere simanyi ensi weenakyukira onaaba oli mulakola omulimu gwe mu kibiina kye ng'agukola nga tulumya munno kubanga ffenna essaawa ya leero essaawa yonna tugenda eri Mukama Katonda Dati nze ensonga yagimaliza nga ntegeeza abantu nga Bamajambere nti obeera mu gavumenti ng'ogyagala nnyo era oyagala ssente oyagala buli kimu naye sooka weetunuulire nga ggwe kubanga abantu bajja kuva ku gavumenti gy'okoleramu oba ekibiina ky'owagira batunuulire ggwe ng'omuntu nti ne bw'oba okedde ng'ekibiina ekyo tekikyaliwo nga wakola ebikolobero ebibi ogenda kusigala nga gwe wennyini oli mu trouble n'abaana bo oluusi ne famire yo kati nze njagala abantu bonna abali ku byobufuzi ng'olina oludda lw'oliko oba owagira Museveni oba owagira Nuupu oba owagira FDC funamu endowooza nga ggwe weerowoozeeko nga ggwe nti kino nkikola olw'okuba ndi muwagizi wa FDC oba wa NRM oba waki naye kyenkola nze abantu bagenda kuntunuulira batya nga nze nga si kibiina kubanga abantu batuuka ekiseera ne bava ku ggwe ng'omuntu oba ebintu bye tukola bituuka ekiseera ggwe ne bikuvaako ne biva ku ggwanga ne bitunuulira ggwe omuntu eyali akola ki gwe yali abikola ng'abantu boolaba kati nga bakitatta kitatta ye mukubaakuba abaana wano n'ekiseera kyatuuka gavumenti nesigala nga weeri nga bavuga motoka zaabwe bali mu AC naye nga ye kitatta ali mu trouble nga ye kitatta ali mu buzibu so bwe tuba nga tulina ebibiina bye tulimu wadde nga biri ku toopu nnyo wadde nga byamaanyi nnyo wadde nga balina obuyinza nnyo emmundu bazirina omayinza tebajja kunsiba oba ne bwe banansiba nja kuvaayo ne tayimu etuuka ebintu ne biba nga biddira ggwe nga bw'olaba essaawa njagala kunnyamba Majambere akolanga ani mu NRM mu ki wa security wa alina position ki Majambere kyendowooza oba kyemmanyi be bamu ku bantu abakungira NRM oba abawagizi ba NRM abaki abawooloolo naye kakati abantu bano balina enkola gye bakola bagenda ne balimba omanye ekyetaaga ensitula ugjerewo ekifaananyi ekyawaggulu tibagenda ne babalimba ne bagamba nti kakati olaba pulezidenti engeri gye nkuwagira ennyo bagenda kunzita gyempita eyo bayinza n'okunkuba era ni fakiti danga nikyayogedde titubajje kubanga lwogenda n'omukuba oba oli wa Nuupu agamba bannuupu olaba bagenda kunkuba nga bakuwa abasirikale kyova olaba ojje waaluuno okugula emmere n'ojja n'omusirikale tobalaba bulijjo abantu abajje waaluuna najje waaluuna n'ogamba ono akola ki ne bamuwa omusirikale naye nga yewe yagenda eri yawaayo ekifaananyi tabeera na position mu gavumenti aba talina kyali ne bw'atuuka eri ng'agamba bannange nze engeri gye mbawagira bali abantu bagenda kunkuba munnyambe oba okitegedde munnyambe mumpeeyo abasirikale bankuume kyekifaananyi kye bagamba eri abantu abo kati oba n'abantu bali mu AC tebamanyi biri eno ku ground nti owa NRM bamuleka n'atambula
kubanga omuntu agamba ensi eri mugunjula. Kakati kyova olaba nga basanga balina abasirikale, okitegedde abasirikale abo be balina baba basabayo mu ngeri eyo, bandi buli muzeeyi bagenda kunkuba nze era olaba mpa abasirikale nga babawa abasirikale, ne wagenda ku poliisi awo ow'ekibuye asoogera osi waawo n'agamba osi mpaayo nze omanyi nze gundi ndi bwendi ne bwendi mpaayo omusirikale n'atandika n'otambula naki naye yes tebalina kye bali naye balina ekifaananyi kye balaga nti eno bagenda kukubwa. Kyova olaba naffe badde saagala abali ku ludda oluvuganya era bongere kuba abantu abo, kubanga buli lw'omukuba nga ye agenda eri ng'asaba security ng'asaba emmotoka ng'ayoola oba owoza nkibonereza naye ng'ate mu kukibonereza bagenda kiwasereza omuwi w'omusolo kizoonoone gw'osigale ng'okola ki tubeere n'okutegeera okwawagguluko. Wakati olaba abantu abakubye Majambere saa zino bamukoledde kati kuba bulijjo Majambere anoonya engeri gyatuuka ku President Museveni kati sawa zino yinza omulanga President Museveni okitegeera. So nze mbadde nsaba nti bano abantu abakuba bano abantu temubakuba, omanyi Faluko omuntu osobola obutamukuba naye ng'omubonereza oba omwongera amaanyi n'amadaala okitegeera. Bulijjo kyanoonya okulaba kasawa zino oba okimuwadde ng'akola ki ng'agenda kukifuna nti Majambere twamulabako emabega ng'akaaba President ffe twakunoonyeza akalulu naye tetukulaba tebatukkiriza kukulaba okitegeera. Kati sawa zino omuntu nga President Museveni kyeki kyamadenga nti omuntu oba yambadde ekikufaananyiza ekibiina kyonna tosembera ku front tokuba muntu wadde luyi kiba kifaananyi kirala okitegeera. Kati sawa zino Majambere bulijjo kyanoonya akikoze eki akifunye era mu bbanga tonoonya mugenda mula mmotoka empya mumulabe n'abakuumi mumulenga bukimu ekyo obulamu bwe nga buteredde era bamajambere abo mwami Museveni kanyambe mubuusi wadde nga sandyagadde mubuusa abamajambere bookya n'amayumba gaabwe n'akeera ennyumba n'agikoleza omuliro n'agamba opposition yakoze eki yagyokyezza n'akeera n'agula ekimotoka ekikaddekadde kirimu miliyoni nga 4 bwagala waatuuka omwana n'akiteekako akabiriiti n'agamba olaba opposition yayokyezza emmotoka yange gwe mwami Museveni noveeri n'omuwasi eyo emmotoka n'ogisasula n'onyiigira nnyo na bano n'ogamba olaba wayokyezza emmotoka y'omuwagizi wange n'oyokya emmotoka eyo olumala ojjokya nga ye mwami oyo Majambere avuga mpya essente z'obawa bajja ne bakulimbalimba naye nga batwala ssente za wa musolo ng'emmotoka n'amayumba bye babyeyokyereza. Olaba abasajja bano bategeka ebintu byabwe nga babyakoza ki babyetegekedde. Kankuwa ekyokulabirako bw'ategeka omukuba afuneyo n'ayambala yunifoomu ya nuupu anti wuli akyengenda okugamba nkugerezeeko ku kintu ekyangu bigi ayo omumanyi tolaba buli kivulu kyagendamu nti bamukuba obucupa bigi ayo asiba ayitaawo ababeera mu bivulu bo basigala eyo wano nga tebamukubirawo bategeka abantu baabwe tebalina njawulo bwe bamala okugwa banoonya engeri gye baddamu engulu nkugambye bategeka abantu baabwe basobola n'okufuna ayambadde yunifoomu ya nuupu era nga yagenda osooka okukuba ekikonde ontegera kyenkugamba balagire ddala nti abanuupu bwe bakoze eki naye mu komesyoninga tamesyoninga kyalo wadde Majambere ab'ekyalo yabadde abamanyi agamba nti abanuupu emirambo egyo mukirabye abanuupu emirambo egyo okiwulira besetingira ddala babo balina eri kye bakola ki kye banonayo otunulira abayimbi bano abadde bagamba nti babakuba obucupa naye nkubulira abantu omuntu ayimirira ku stage naga abankuba obucupa najjamu nesati naga mwongere mukube awo tewali jinja lwaki era bakasuka buno bwa plastic na buveera mukube jinja agweri okakasa nti kiki nze mbuuza big eye bamukuba obucupa ng'agenze mugundi bw'ayita emakindi talina wadde omukuumi abamukuba eri baba afa. So abasajja besetinga ba MP baade bagala kweyongeza sente mwami Museveni n'agwa mu lukwe. Mwami Museveni agamba agudde mu lukwe lw'abantu bano baade bagala kweyongeza sente era agambye bazzeeyo biiru eyo tagitegeera baade mu security pay Crayz baade bagala kweyongeza agamu ku ebimu ku biwayi Museveni stops MPs security pay rise plan baade bagala kweyongeza so kasente
ekimu ku biwayo ebikola eggwanga lino nga tukyali kuyaba majembere na bano betulowooza abaasigalamu ensa ate be basinze n'okusiiwuuka empisa. Omanyi ngenda kubuulira MP kiraga ekifaananyi bwe kyalinga kati kyakyuka. Luli kyali kiraga ekifaananyi nti abantu baweereza baagala okufaanana ye. Era ng'abantu abo balonda omuntu gwe beesize okujja mu paalamenti. Kyannaku nnyo nti kati abaliyo simanyi bo ndowooza zaabwe bwe zifaanana. Kubanga olaba zikyuka nnyo naffe baweereza. Enjawulo yaffe ne ba MP. Njawulo nnene nnyo, gapu nnene. Kubanga ebintu bye twagala bateeseeko tebiteesebwako. Faluku otuuka mu paalamenti awo n'owulira ensonga ezijja ku ttebo ne zikusobera. Twali wano ne tulabula abantu nti abasajja bano abakyala ba Mongo ne baani batuziza mu komedi wa nyegenyege nga bayisawo tteeka lya Nsereko. Nga tebalyogerako. Lyagenza okudda nga omukulu alisayininze. Neffe batuza mu komedi wa nyegenyege. Ndayira tajjabbaayo. Eri ne liyita. Kati wano bagamba batya? Olwaleero baakukuta ne bayagala okweyongeza omusaala MPs okuva ku bitundu 3 okudda kwa meka kwana. Naye bayagadde okweyongeza omusaala ogwo tebaalaze engeri ki ssente zigenda kuvaawa ze bagenda okweyongeza. Zigenda kujja zitya? Eggwanga lyeyongeddeko ku byenfuna byonna tebaabiraze. Bo mu kweyongeza omusaala. Pulezidenti oba leero ani yamugambye? Yagambye mbu Kasayija. Kasayija yamugambye. Bwe yagambye. Naga Kasayija yandabudde. Abakulu bano. Egenda koleeta okubongeza. Egenda koleeta okufuna ssente zino. Tujja tulindako. Bwe yagambye yamuwaddeko ku bubonero. Naye nze obukugu bwa Kasayija mmanyi musajja mukugu. Kubanga ekintu kino akimanyi yakisoma. Lwakuba nti olumu akola bubi nnyo. Okusinzira ku bukugu bwe byakola tebijja mu bukugu bwe. Okiwulira kye nkugamba? Ayinza okuba ku kino yalabye lwami n'agamba n'alumirwako n'akola ki? N'agamba kino kyo tukireke. Kakati nze abapaalamenti bonna ba MPs be basinga okunnuma obulamu bwange. Twalonda abantu abo mu kufa n'okuwona Faluku. Mu bulumi obutagambika ne tubayingiza mu paalamenti. Naye baatuuka eyo teri MP ateeseza ku muntu wa wano wansi. Faluku tuyina ebintu ebituluma. Tuyina abantu ebintu ebibaluma ebibatuddeko naye bo bafa ku musaala munene. Ondele gwe bayina munene ate era baagala munene mulala. Ne gwe bayina munene. Ne paalamenti eyo eyina ekizibu kimu. Omanyi ekitongole kyokka ekyetegekera omusaala. Ekyo kyolaba. Pulezidenti agamba bugambi nti kino nkiyisiza kikoze. Kasamala okutesa ntweyongeze. Bebetegekera, bebakola ki buli kimu. Kati tuzudde ekizibu ku paalamenti yaffe eno. Nti nabo bye batyateesa oba bye balumirwa beerumirirwa. Si bya ggwanga. Era tebakulima nti paalamenti eyimiddewo ku ggwanga. Era olaba buli ekijja okuyita bonna bagamba otuwadde ki. Towulya bano nga bazeerangira ssente. Baatuwadde 4, baatuwadde 2, batuwadde 5. Nga waliwo ekikola ki. So, Devi. Anji. Memba omu bamuyita Lwakajala. Yasooka oleeta ekintu kino ku ttebo mu July. Agamba nti ekintu kino batuongeze kantu. Museveni agamba yagudde mu lukwe n'abistoping. Tiyagudde mu lukwe. Era bino naye abaabimanyi. Wabula kati ekyenjawulo ekiri wano Museveni kye yakoze. Manyi Museveni omusajja mugezi nnyo. Kye yakoze wano kiringanga w'oyinza okkeera ku makya n'okwata akasereko n'okateeka mu bbanka n'okaterekayo. Kati yatidde abantu be n'abatereka mu bbanka gye bali eyo. Era Mukama wana batuwadde obulamu 2026 bagenda kubongeza ssente. Ekino kyobeera ng'okimanya ajja kubayita abakozi luli. Era ajja kubayita abakozi mwagala kubongeza ku kantu. Soka mukoze mutya. Kino 2026 bagenda kuziiza. Eno business. Era Minisita Kasayija yonze mwewuunya. Omusajja muyifu ate mugezi nnyo. Naye walulwa ayogera kino ngaye mwennyini amaanyi gakuweddemu. Yagambako olunaku olumu mbu yagenda okuyingira woofiisi
nga basayininga buli asanga empapula nga basayininga ddaye nga tabimanyi eno obuuza minisita gwe n'oyingira buyingizi bw'ofiisi onasobola documenti z'osanzeemu so kati bino kuwuddisa bannayuganda kubanga essaawa ya leero sente zino okubongeza pulezidenti agenda okusayiningako era ani asinga ababaka abangi kyongamba ababaka besinga bagamba tikatukiisizza twagamuze otereko omukono asobola okugaana olaba lino lyayise mu wiikisi emu mu nnaku 4 eryansereko mu nnaku 6 nabanga maze okulisayiningako naye lino eri abantu be jasi bino bina betulimu tuli kuganga oyinza okuba nti ekiguumaaza ng'ente eri mu kwota omusajja ateeka ku kiguumaaza gwe weebuuzeemu minisita Kaseje era mbonna yeyasoose okulala mugamba waayo w'ekitiibwa mukama wange abantu baagala kweyongeza ku musaala ye tagwagala naye mwennyininyini sente azaagala kati olwo n'ebintu nze era Faluku gye bunajjako nze ebirajjanga ku tebo nga bya movement sijja na kubiteesanga kunja birekeranga mawa nze ndi waka nanti abekamba kubemu ebitu Museveni agudde mu lukwe baadde baagala kweyongeza sente abasajja ba naye Faluku ebintu by'obufuzi bino bw'oba obitunuulira olina obitunuulira nga obwongo bugaziyeeko obwongo butagaziwako olina ebintu by'otandika olaba naawe n'obirabanga mwami Museveni oba n'obirabanga abantu abaki abalala naye olwokuba nti oludda oluvuganya nabagambako wano tikati abaludda oluvuganya tebakyali baludda luvuganya wabula baludda lugaaya abamu bafuuka baludda lugaaya baava ku ludda oluvuganya kati bali ludda lukolaki lugaaya bali mu kugaaya bugaaya sente bw'oba tulira palamenti gitunuulire nti oba ba Museveni bali mu 4 oba 5 oba 10 naye tunuulira palamenti nga palamenti yo okitegedde tuliwo ekifaananyi abantu munnanga nti bali be bayisiza be basinga obuki obungi tetubasobola ekyo ne bakifunanga ekyekwaso naye ng'ate tulabye nnyo ebintu nga bba batono babirwanira obifiirako abamu ne bamenyeka n'embiriizi bye baba batakkirizganyizaako okitegedde kati ekikulu si bungi bwabali kubeera eri naye reaction kubanga reaction eno Museveni yagifulumiza ow'oludda oluvuganya waliwo yali agimasuddeko agikuba tiwaliyo sente ze baagala okuyiseeyo tewaliwo opposition yavaayo n'agikuba era Museveni amaze kukola ye n'akolaki ate Museveni saagala bamulabire mu kiti ekyo omanyi omuntu ne waaba omubi wabaawo ate ekintu kyolaba kati Museveni yatunuulidde byanfuna bya ggwanga ne Kasajja yakigambye wali tibwatunuulira essene manyi wema mwagala okwongeza ekintu kyonna titugenda okwongera ku bungi bw'emmundu tugenda okwongera ku bungi bw'emmotoka mulina okusooka ne mumanya zigenda kuvaawa tegedde bajeti y'eggwanga yeeyongeddeko kubanga osooka nomanya tugenda kwongeza abaka palamenti twongeze abalamuzi naye ze tugenda okwongeza abalamuzi tugenda zijjawa ye Kasajja wali kyeyanootinga era newunyiza nambemu okuba nti takirambuludde bulungi kyeyanootinga ng'alaba kwe kugenda wa Museveni aloope nga bano bagenda kweyongeza naye ze bagenda okweyongeza tezirina we zigenda kuva okusina ku bajeti yafukola ki eyafuluma sente nga banaayongeza abakozi ne bongeza baki wateekwa okubaawo ebintu bye bongerako ne bagamba ku mafuta twongeddeko kino basobole okukavalinga biri bye baba bongezza omusaala oba kitegedde ye Kasajja we yali atunudde akati abaka ba palamenti bano bagenda ne babeerawo nga bo basewungu baani bonna abaka betulina bajofre Lutaaya bampuuga abaka ba opposition baba bakimanyi ekintu ekyo kyali mu Desemba kyali Julaayi kati Julaayi yakireeta mubaka waki wa palamenti owa NRM akiikirira abakozi naye bakulima nti ababaka ba palamenti baba tebakimanyi era baba bakimanyi naye wali ye yavaayo ow'oludda oluvuganya n'agenda ku leediyo n'atandika okuba embeekuulo kyabannange twagala na kweyongeza okusinza eggwanga bwe riri ffe twabiganye era y'ensonga omuntu ayogedde omanyi waliwo ogenda ku ssomero n'osoma naye n'otayiga nga naye wagenda ku ssomero
nze saasoma nnyo ne secret ekintu ekyekyama kitegeeza kibadde kyankukutu nga nabali mu palamenti bamanye enkukutu yaabwe bakimanyi bonna kati oli wava nagamba ba NRM awo abaatubuza naye nze kyenjagala abaka ba palamenti twongere obbateekayo kubanga ekiseera kijja tutuusa tubagambe nti mugamba mutya nti kino kyayisinga mmwe musinga obungi kubanga kati babbiramu ekyo abali be batusinga obungi buli eki webekwasa kati ne bafuna ne bannambeemu ababogerera nti bali omanyi bangi nemmwe abatono mukoze eki teri basajja abo kyebabeeramu nga tebakimanyi kigenda okuyita nga bakimanyi kati ndo olaba waliwo ekisanja okwongeza ekisanja kifuuke kya myaka 7 olw'okuba kibakwatako era teri mubaka wa palamenti opposition gwe bagenda kumenya mugongo kwekyo ekintu olwokuba naye kikola ki nga beeyongeza ebisanja kife kya myaka 7 kubanga kiki kakati kubanga kibakolera kati saagala muntu tubatunulira palamenti tugitunuulire yonna tuleme kugamba mbu aba NRM be basinga obungi ebintu ebisinga kankubuulire naye kaba kakiiko nga katuddeko aba NRM 10 nga kuliko opposition 3 baba bamanyi abo abasatu baba bamanyi ekikola ki ekitambula kati bwe twogera eggwanga tuliwo ekifaananyi nga tetwogera nti ba NRM bangi simanyi bano naye ababaka baffe bonna beetereeze nabo bakola ensobi kubanga bino badde babimanyi Museveni kati era ogenda babulira waliwo ajja obbakyaza abagambe bino nga mujjo temubyogera waliwo abasajja nga bamedi nsereka abateri antama abalinga ggwe bajja bakyaza ku program kweyo okiwulire era bw'oba oyagala tege nki oba olulala nze nkikubiddeko ojalanga abaka b'opposition bennyini batandise okwekuba endobo baba babimanyi tebakulimba baba babimanyi gasa kibanga kikwata ku bo so ekifaananyi kya palamenti wano kyafa ekintu ekifaanana nti baagala ssente ne kasa kibanga kikwata ku bo wali owuliddeyo agamba naye wakitukula emmotoka ey'emiliyoni 2 nga mubaka lwaki tuzivuga nze nagiganyi nowasaana baga nti tugenda okugula erediyo nagamba ekya rediyo twakizudde bagenda kubbiramu abantu omuntu w'omukyalo talina rediyo naye nga rediyo ya mitwalo 2 agikayanira nnyo eyo bagikuba rediyo ey'emitwalo egi n'atakuba motoka ey'emiliyoni 2 ne rediyo ey'emitwalo egi omubaka wa palamenti agifiirako so bannayuganda twetunuulire tuleme kugamba nti ababaka ba palamenti ono wa NRM ababaka ba palamenti bwe baba bakutereeza ggwanga oba wa opposition oba wa nupu oba wa FDC bonna tulina obbatereeza nina onaku enali wano neŋŋamba kwali kuyisa miliyoni oba zali miliyoni 4 ziri ze baafuna ne mbagamba nti palamenti ennaku zino yafuuka yakulya okitegeera kati saawa zino olaba tulina ekizibu kya covid manya kya Ebola okitegeera era abantu bali mu basibira mu lockdown biki naye Ebola ono yali abaddewoko emabegako omulundi ogutali gumu oba 2 Ebola yonna ne batugamba ava Congo ebiseera biri bwe yajja simanya ava mu nkima biki naye Congo tebabateeka mu lockdown ekyo olw'okuba ababaka baffe tebalina we bakifunirawo tebasobola kujja kiteesaako anti tebalina we bafunira ababaka bawanira nze neewuunya nnyo omuntu akeera ku makya n'agamba nti anti President Museveni asinga ababaka abangi abatono boogedde ki ne kigaanibwa omanyi Faruku waliwo nze nagamba nja kuba omusiru naye atali gwe batasiruwaza okitegeera era abantu abamu sinza obbasiruwaza nti bwetwogera nojja noga nti ababaka ba nuupu kino tebakyogeddeko ng'oli avaayo akutangira gamba anti batono naye singa kijja nga kyakufuna ssente bafuuka bangi ompulira nti wotegera nti ababaka saawa zino bagenda kulya ze ziri miliyoni 4 omukulu bwe yabagamba nti muzizzeeyo njagala ompeyo abantu 3 abazizaayo Uganda erina ebintu bingi ebigiruma ababaka balina okuteesaako naye nga tebabiteesaako lwa nsonga tebabifunamu era gwe atudde wansi noga nti nze nasindika omubaka agende ankiikirire nedda gamba nasindika omubaka agende ali yeekuse ezo nteekateeka kati kokiraba oli bwagamba nti Museveni ali mukulabisa mutuufu alabise ayagala kulaga nti omuntu gw'owasindika
ye kanyini ali mu kuyigira kuba na sente mu nsawo kubanga olaba Duncan time y'Ebola essaawa zino ab'emubende babagadde abamu tebalina mmere abamu bakoze eki gwogamba nti ate oyisayo eno kagundi ate bampe ssente kyenkugamba naye nga ndi Museveni ate wabe n'enkola gy'akola y'okulabisa nungi ompulira nti bw'aba abalabisa nga mmwe temuvuddeeyo avuganya oludda oluvuganya otudde nawe olinze bongeze ompulira omubaka ogamba nti olwanirira abantu nawe otudde tewali yali akukyazza n'ogamba naye munnaye tuli wano naye wali otteeka eriyita bagenda kutwongeza essente atani yakyogedde kalina Museveni bwe yatudde wansi n'agamba naye nange nga mukulu Bobi Wine bwe yagamba kambalabise naye n'agamba kankoleki naye kangusoolera omusoka embalabiseemu n'agamba naye mumanye kiri eno nti nedda nze netteeka ndiganye ery'okukola ki ery'okubongeza ssente ne bw'anaaba abongezezza ssente nga bwe bagaya 226 tewali buzibu owulira bw'aba abongeza ssente naye nga kati ssaawa zino asoose kukola ki kukulaga nti gwe Munnayuganda agamba nti nze nalonda omuntu wange nnwanirira akulage nti tolina kyakulwanirira naye kennyini gye yajja kusaka ssente azifune atambule akolite akoleki naye nga ebizibu bingi ebiruma Bannayuganda mu palamenti eno njagala kino nkisindike wannambe mweggyemu ekintu ekigamba nti ab'opposition batono kintu ekyo kintamye lw'ensonga bwe mugamba nti batono lwaki kye bateetaaga bakisimbire kuuli abatono owulira ne bafuluma palamenti ne batuula ne ku madaala ompulira naye ekyabwe kye baagala kye balaba kye bafunamu abatono basirika nago bayi tuli batono naye bwe bukyanga bonna ffe be tuyinamu essubi tugamba nti opposition abatuufu be twatuma balina kuba banuupu ne bwe muba abantu 7 nalabako wanene abaka banuupu bakansala bali mu kesi mu kansa oli aleeta kiteeso kino bekandaga ne bakola ki naye bano ekiteeso ekirimu ssente tebasobola kwekandagga basigala mu palamenti nga batunze olaba ne Bobi Wine tokoli najja nagamba nti anti batono olaba ne Bobi Wine luli we baali bongeza ekisanja baali abantu aba Bobi Wine azaake bakuba palamenti yonna abasajja batandika oyitamu n'amakooti kati wano lwaki bwalabye yaba bakuba nti lwaki mutweyongeza wuliriza kamale okuwulira kino bwe tuba twogera kuba MP abalina obukugu mu palamenti okwo toyinza kujjako Ssemujjuŋŋanda oyinza omujjako kakati oba tosobola mujjako ate olinaga nti ffe twatuma tumanyi bannuupu opposition yonna erinayo abakugu ab'enjawulo waliwo basaalirwa abantu aba bateeka akazito muleme kateeka ku nuupu yokka mukateeka kuba MP bonna abaliyo muleme kakati uliriza kati ngenda kuwa amendment eno yabadde eyita yabaddemu ebirungo abantu bye bataategedde ebirungo bino byabadde bigamba bwe biti nti MP amaze mu parliament emyaka 10 bwagenda ku NSSF esekomweko ku sente ziri zabadde aterekayo ebitundu 2 ngamazemu emyaka 10 ngawezeze emyaka 4 ejo senga abakoleddemu emyaka 10 naye nga omuntu ali myaka 4 ejo baseka mweka ebitundu 2 ku sente za NSSF zetereka mwabaddemu ekirungo ekirala MP nanga baddeko mu parliament n'avaamu asigaze ne waba avuddemu nga bamusuula asigaze nga bamujjanjaba obujjanjabi aba akyabwagala okujjanjabwa ne waba yava mu parliament aba talina busobozi bumala kwejjanjabisa ekirungo ekyokusatu ekyabaddemu nti sipiika yenna ne tuddayo ko n'emabega mbu okuva mu 8 basipiika bonna abazze babaawo nga babaddeko mu parliament babeere nga basipiika abo ne bava mu parliament kuba sipiika basigale nga bafuna omusaala liteeka lino lye baleese okiwulira basigale nga bafuna omusaala kakati ebirungo byonna byabadde mu tteeka eryo ebirungo bino byabadde bigasa aba gavumenti n'aba opposition bonna bibagasa
onfuna kyenkugamba bwe nabadde nyanjula era nga nnyonnyola nagambye nti abantu betuweereza mu paalamenti baali badde nga balina ntegeera yaffe kubanga tubatika birowoozo ffe okukola ki Dankani kyataawulidde ne ŋŋamba naye kati ate abali mu paalamenti banjawulo nnyo ku birowoozo byaffe okitegeera nagambye gaapu ki nene nga saawudde nti wa movement wa nupu wa FDC oba wa jema kati tugende mpola NSSF sente inazikuwera ku myaka emeka bongamba nti ono nowana mu 5 baali bagamba 5 mu 5 baali bagamba 5 mu 5 naye bano bali special nnyo babatadde kwana mu emeka 4 mu 5 we bateesa ekiwulira kakati esente zonna zino ze baatereka eza pensioni yaabwe bo bagamba nti ono 45 babenga babawaayoko 20%. Enga we balinda 5 mu 5 bakole ki baba we n'obujjanjabi nabo bavudde mu parliament mbutte basobola kwejjanjaba naye ne basaasira ffe abatagenda nko mu parliament abasobola okwejjanjaba baagala okugenda mu gundi ogwo omuntu okweza emyaka 5 bensamu ng'ate sente baazijjayo dda etteeka kweragirira okuweera badde nsaba wadde nzikiriza ina numbers naye bwe tubadde twogera ekintu kino baagambye nti ba MPs babadde bakukuta n'etteeka lino baliise nga abantu bakola ki tebamanyi kitegeeza ba MPs tebaba ba NRM bokka mubaamu bonna wuliriza kubuuzizza Dankani yabuuza ekibuzo kyadde kimu wuliriza Dankani yabuuza ekibuzo kiri kimu sente twabagenda okubongeza sente n'okugula emmotoka lwaki tebakaayana ate mu bintu birala nnyo ensimbyeko omulaka ne mbagamba nti bano bonna ba MP baasirika Museveni yamaze kuleeta bbaluwa eno kugwa mu mawulire mu bannamawulire ng'abaddiza okubaga nti soke tulindeko ate nabali sente tebasabira mutima mulungi Faluku njagala sigenda kumala budde saagala oli abuzeebuze bantu numbers ya parliament erabikira wano nga mutandise okugamba nti abawagira kino muwanike emikono numbers wekola ki wekolera era baga ne wano nga muli mu kuteeka lyo etteeka lyo liteekateeka ekiteeso kyogenda oteekateeka bwomu n'ofuna bano banno nga mukaaga bw'okola ki bw'obuulira nti ndeeta lino ye bbago yange ye kakasi kakati mu kokasi numbers oli gy'ayogerako ekwera mu paalamenti nga mutandise okuteesa mawa tugende mpola mukugabana wano wekolera tugende mpola mukugabana wano omunyago nga guzze numbers zikola tezikola wenjagala tutegeere numbers mukugabana nga omunyago guzze zikola era awo zikola nnyo naye omuntu aleeta ekyomunyago ne bannenjala kweyongeza asooka kuba omu ne bawera abasatu ne bagamba tuyitwale mu awusi numbers wekolera akasembayo nze kino ekintu Museveni mugambe kyatandika Julayi sibo kiri Julayi gye kyatandikira omu nakikola ki naye bwe kijja mu Julayi ng'ababaka bonna batudde n'aba opposition bakoze eki gwe bwogamba mu namba tali mubaka avaayo n'agamba nti bannaye neno kye muli wano eno naye n'ababaka baagala kweyongeza ki taliiyo ompulira wadde anyumiza ne ku mukwano gwe nga weekiisa nti kyakyama kati bwawunya omuntu nti numbers gwagenda okulemesa gwe kennyini kati gwe empagi abamemba ba parliament kwajja kwesigama bagambe tulinayo bali abatuwolereza mbu tuli ki tuli batono onfuna tamanyi NSSF yayise etteeka nti buli muntu akoledde emyaka 10 ng'atereka ng'awezezza emyaka 4 mu 5 aweeweeyo ku ki ku ssente etteeka eryo we baaliyisa bwe baayitwala President Museveni n'agamba kyalikoze bwekiti n'abeebuuzaako baaga tekijja kukola omanyi lwaki baga ati wali sente zigenda sasula abantu abo 20%. Naye bano ba MP bakiresenga ekyabwe special zezaabwe zibaawo kuba waliwo gwe bali bawaddeko ku myaka 45 simulabanga tulukayanye wano mu covid bazituwe abantu baba ku sente ezo baganye ne mwebola mu covid mu njagala tugende ku topic endala njagala tugenda wa Kulusumu na olide emikolo bambi jimutwala tukutumiddeko nnyo Kulusumu
Sipena. Omutumidde weka. In fact abatulabi abalaba abatugoberera. Waliwo ebigambo ebyogera nga byogeddwa omuntu sekinnoomu nga ye nga nze siriimu. Ng'era wava ggulu agamba nti pulogulaamu eno ekkirizibwa okuwabulwa naye ng'ebigambo oli yayogedde abyogedde nga sakozi nga nze siriimu. Ku Lusumo omutumidde bwogu ate omutejja yaliwo. Era bonna batumidde bwomu. Andi gabigambo bibiri wammanga. Ku Lusumo si yonka omugenzi muzaata. Oyo omukazi afunye ekizibu ky'amaanyi n'obbaawe. Anti bbaawe ne wanaakola atya muzaata erinnya ly'amaanyi ennyo. Anti oyo ne wagenda ku nnyanja y'omunnyo yani amannya ge? Akiram. Ayina limu nga nte. Gemanyi. Yo yali South Africa. Yo. Akola mulimu ki? Mutejja. Shakibu wali ne Zali baguze tebo. Tuma agenda mikolo. Kubombya ni yaguze. Zali ne Shakibu. Tweyanza madamu Zali gula tebo boss. Agenda banyumiza yakabozi ka Shakibu natumye omukolo ono. Atenga Shakibu ne wichi wedi amuletedde engatto. Ku Lusumo omanya mu bulamu bw'Essero Faruku omuntu abeerawo ng'ayina ebintu byeyegomba. Ku Lusumo yali yegomba nnyo okubeera mu mawulire okumanyikibwa. Yali ayagala nnyo okumanyikibwa. Kyova olaba ono Nigiina gwalimu era yaleese ab'amawulire. Aye nammwe ne mufuna kyasi nga temulina byakukola muwulira kakubye. Ne mugenda kantinti. Kaakati ku Lusumo kuteekateeka kulonkinga mikolo kusimanyi okumiitinga abantu abamawulire bajjirawa abamawulire awo kijjirawa bali party of ku mukolo. Kaakati omusajja oyo musajja wattu oyo gundi Kawasa Akiram muzeyi nze simanyi alina obuzibu amanyi bwagenda okusanga. Omanyi omusajja muzaata oyo twafiirwa nnyo omusajja oyo era nsaba Mukama amummuze mirembe. Sakozi anti ani ku Lusumo akoze mu kimu kyonna ekisoboka naye nga toyogedde muzaata twali mukolo kugenda mu maaso. Ayi namwe mwenyenyini abamuli bamujjako interview mwogere ebigambo bisatu ekyokuna muzaata oba tusooke bali mbadde nga tusookemu. Pulogulaamu yonna ekolebwa nga toyogedde ku muzaata ku Lusumo oba oli ku bubyo. Kaakati mukyala ku Lusumo agezezzaako okutembeeta agiwe naye agi agaanye. Kimenyewo weetonde. Nkugambye omukulu yeetonde. Nkugambye akoze atya? Omukyala ajati ku Lusumo mukyala w'omugenzi muzaata agezezzaako okutembeeya agi agaanye omupya. Nange mwennyini musajja mukulu agi ne musangawo simumanyira mpitako muyite. Yeetonde. Haji okunyuma. Omusajja erinnya anti wuliriza ayina kubako vijja amwogerera. Erinnya lyakwata. Naye nga talina kugambye Haji mutwale nga firimu. Omusajja Haji owe South Africa omusama bagezezza ate namwe mwennyini kati Haji ngenda kwa ekyokulabako kimu nze njala kera kukubira essimu nga ku Lusumo taliiwo agaye kaakati essaawa ya leero jankuwa Sakoze waka nga tagenda gaba bintu mukyere ku muzikiti oba mbakateyamba wabula ng'ayogera nga ye Haji olwoba gumunyi interview n'agikola okujjako era wanaagamba nti nze bigabye ebituufu okujjako ng'agambye nti nze eyatutte mukyala muzaata yana mwenye ojja kuwandika eyatwala mukyala muzaata wuuna ayogedde bigabye ebituufu. Buliriza erinnya muzaata lyali ddene nnyo era ngenda kubuulira anti wuliriza erinnya muzaata Akiramu talituukako wadde mu kakoota. Kyekimulemi Akiramu? Byonna awase muntu wagende. Akiramu yajjeeko gundi wa muzaata yajjeeko ku Lusumo wa muzaata. Kitegeeza ng'oli akyalina makagooli ge yamulekera gwe toyina erinnya lye bwe liwamba oli aba komedi okitegeera ekyo si wa Akiramu.
wa muzata we yamulekera Akira mwewewa ewewa Akira makagali South Africa makagali South Africa ntayina South Africa inayo tutwale ewa muzata amakaya kati mpozi muzata nyumba yagitonda agafa kati kamaloko buli ekyokubiri kankuli ekyokubiri olw'obunene bwa muzata olw'obunene bw'omugenzi muzata Allah musonyiwe byamusobako n'ensajja yalimu bambi era nze nkakasa bane tuwe ku muzata obubonero kubanga ngenda kubuulira muzata waba yasobola okontrolinga omukazi ayina amaalo bwatyo nga tagenda mawulire wadde okulabako muguli erimu ku bbanga lye yamala naye ng'amaze kufa n'alyoka afuuka ekisekererwa oyinza okwewuunya muzata nti yali musajja mekete okumukontrolinga omukyalo oyo okutuuka ku sseeryo tetwalabako ffe kubanga ngenda kubuulira omuntu atayogedde tomanya ntegeeraye oyo omukyala teyajjako mawulire ku bbanga lya muzata lye yamalawo era ne tugamba nga ffe twesimisa haji na kintu kye tugamba sheeka ayina ekintu bannaye sheeka ayina ekintu naye ekintu kyamaze sheeka kuvaawo omukazi n'ayatula ne tugamba sheeka nga yali w'amaanyi kakati olwaleero ono omwana Akiramu nze embaga zaabwe ezo ze baleese simanyi mbaga simanyi biki kubanga ku Lusumu asuubira Akiramu agenda kukola embaga esobola osinga ya muzata gye yamukolera kubanga nze nkakasa muzata yali mukyala w'essibu nga muwoowe gwe yayanjula yagamba muwoowe mwanjule bwino bwagamba ne mu kkooti wano bebadde bakayanira bwino bwagamba okiwulira kiyinza olema Akiramu okola embaga mawuuno kati anaasitulani anasitulani muzata bw'aba ali ku mukolo n'okugamba obwe nti muzata yaliko wali kyamalanga okuleeta abantu Akiramu agenda situlani anti Akiramu ku Lusumu ate yewamaanyi ku Akiramu kyekikuwewuunyisa ku Lusumu yewamaanyi ku Akiramu ekyo saagala era abantu bajja kujja kulwa ku Lusumu naye Akiramu sibalabawo mpozi mama we ne taata we ne baganda be Akiramu ayina namungi w'omu nga Akiramu talina ku Lusumu kambuze ekibuuzo nga Akiramu talina ku Lusumu ne bagamba Akiramu ayina omukolo ekyengero ogendawo nga sisi ku Lusumu n'abanagenda ate nabo bagenda ku bigambo bibiri okumanya ngenda kuga nti muzata yali w'amaanyi baga namwandu wa muzata bw'otakiteekako tewali agendawo notateekako kigambo muzata tewaba agendawo ensonga nziwulidde naye njala okugamba abantu ti mugoberere nnyo Emboozi Mukati mutambule n'okumanya kakati nze nno obufumo bwa ku Lusumu oba embaga gye bagendamu ngibaagaliza etambule nga bwe bagirowooza naye saagala ku Lusumu n'oyo Akiramu we bakole omukolo okwagala nti balage abantu kubanga ng'ekyo ky'ogambye nti twali tulowooza tebigenda kgenda wa maaso tokola bintu lwakuba oyagala kulaga bantu ti ebintu bigenda mu maaso kola ebintu ebiva ku mutima ng'obyagala tokola bintu kutulaga nti linako tokola bintu kulaga bantu oba kitegedde kulaga nsi tintutte mukamuzanta bigenze mu maaso kola ekintu ky'omanyi ku mutima nti ddala otuusa okikola lwaki nkugamba bwe ntyo tiwano jjo ya bulamu omusajja avudde mu Amerika najja n'awasa mukazi w'embaga ya kawumbi ne bambala n'ebiki yafiira mu kidiba ng'awuga si bwe kyali kitegeeza waaliwo question mark ku mikolo abantu abamu bakola emikolo tukole banne balabe nti ompasizza tukole bannange bamikwano gyange gye balabe nti gonnina naye nga n'omusajja yennyini eri ali ku puleesa beoba osanga nga baga nti yakola embaga yasinga ekintu omanyi wano waliwo omusajja yakoze omukolo naye nga yeewoze agenda otuuka gye yagenze ku mukolo ng'ate n'omukazi taliiyo kakati abavubuka bangi bakola ebintu ebyo nti kangulire eddankani emmotoka balage nti mujje kuki mujje ku muwala gw'abadde ayagala naye ng'ekintu ekyo kikoze
kweraga tokikoze lwa mutima na mu budde butuufu kubanga olaba wano pastor yakola embaga n'embaga n'agikola ng'apapirira nga tamaze nakumanya nti embaga eno egenda nakuntwala mu mateeka empeta tajagizaayo tevangawo n'omusango kati oba guli luddawa basa omukazi baleme muntwalako naye omukazi nomunenewo n'omukuba embaga ajja mutwala wano waliwo omukazi yapapirira n'aveewo omuyimbi embaga ne bagikola speed olw'okuba omuyimbi abadde tankuba mbaga ng'ate ssente azirina abadde amuteeka mu nju ne kati mbulabayo obutambi obutandise okuyitiŋŋana wali naye nabyo era binaakakasibwa naye nga nabyo kwali kupapirira era mmwe mwagenda nnyo wano ekitemu simanyi kitemu wa kitemu mwagenda ekitemu ne mutijja ne muwaana ne mugambe n'embaga tetugirabangako eno yasusse wuliriza tewaliiwo ono abadde tankuba mbaga kati ono akubye embaga naye ennaku zino waliwo obutambi obuyitiŋŋana ng'embaga gye mwawaana tewagenda kubaawo embaga oba enene baki tulabye embaga ya wuliriza Joel omumanyi eyawasa Rebeka Jingo kwali kupapirira afunye Rebeka Jingo wapapiridde ayagadde okulaga ensi n'ennyonyi agireese alaze ensi nti awasizaani embaga yaggwerawa okuwasa embaga si kwe kulaga nti omukyala akuli nnyo mu mutima ezo embaga abantu bazikola nabagamba wano omukazi womanya nti onayagala kuyiga mmotoka omugamba so ogende mu driving school ng'avugavugamu awo eno nga gobooza alamu kati noono bwe yalegedde nti omukyala ayagala mbaga naye ng'agamba kanjikole naye omutima gwo gugamba ki omutima gyammwe ababiri ddala gigamba nti tukole embaga oba gigamba tulage abantu tituli baawamu tino omukolo tugulabye nankani munajja kubuulira emikola nzi oba nga agimanyi egiyise nga baagikola naye nga egy'abantu dankani munamawulire ate afolowinga naye bonooba omuwadde akazindaalo ajja kukubuulira emikolo egibaddewo nga bapapirira twewase mangu twewase omanyi waliwo omubaka wa palamenti wano embaga tewagiraba ali luddawa njogera kuyeebuyikwe embaga eyo mwagiraba ne bateekawo n'oluguudo ne balusiba baagala kakasa muve mu kigambo ky'okukakasa ojalaba nnambeemu atakakasizza ng'ate yalina ku lusumu temuve mu bintu by'okukakasa abantu nze nkugambye embaga enzikakasizza gende waddangani akubuulire saawa yonna tuyinza okulaba kulema ng'afunye yunifoomu y'obukyamu oli Kampala omanyi nze bweba nga bagenda kwewasa Mukama abateremu obwangu mu kuwasa kwabwe era banyumirwe obulamu naye nze kye neewuunya ku mukyala yandibadde nga mukyala w'omugenzi muzaata yandibadde oli tebamugeraageranya kuba kiramu gwotusibako ne bwayita wano ku pakalasi tumanya nti yuuyo yakiramu gwomumanyi bw'omusango gamba mbu wuuyo naye nga mawulire abaddemu bu vidiyo mubukutte okitegeera sawa zino akiramu bwayingira mu katale nemawa era bagamba wawuuyo mutegeke kalenda abo ng'agenda tugamba ki kati kulya kyenga nti nze kinandibadde ngamba nti kati ng'omukyala eyali mu ngatto z'omugenzi muzaata tubadde tumusuubiramu ebintu bingi okitegeera okumusuubiramu okuba ekyokulabirako eri abato okitegeera eri abusiraamu si kyaliko ali ku bintu birala kubanga omuntu alinga agamba nti muzaata alyokanga naafa abanaye naye nenzirako mu mawulire kati okimanyi nti omukyala ayinza nokuba yeebaza olunaku muzaata yafa addeko mu mawulire luli twamulabanga mawulire wali omumanyi naye kati amawulire agabeerako abeera mu mawulire wano ne wali naye ng'omukyala yandibadde mukyala mulungi ng'ali waka afumba era nze neewuunya n'omukulu gwe bayita akiramu okukkiriza ate n'abeera mu mawulire n'omukazi omukazi yandibadde amwagala bino bibye n'embaga twandigitegedde butegeezi singa kikola n'amakulu naye kati yinza n'okubeera ntitategeera singa kikola n'amakulu mukyala muzaata nno bonna bamututte naye nga entwala gye bamutwala kintu kikulu naye essaawa zino bino bye tuliko byewulya bibagamba ebyekiyaaye bino nno byatuuka okufalidda nakazibu
Owaye sijja kwetonda faida nakazi bwe tabalaga nko musajja abaana bagamba simanya sikali wa Dubai ebintu ebyo ebyomubutaala biviramu abakazi bano okugwa buli muntu nalowooza oba oli watsirani lwansonga nti buli bwojja mu butaala laavu y'omubutaala tewangaala lwansonga nti ebaana abagikuba bangi okitegeera kati tewangaala ogenda okola nga omukazi bambi obutaala bufunyemu abasajja bameka kati abantu nga batabagawo oba omukazi ono wekisiraani okitegeera nabo ne batandika okutya neekuuma ekitiibwa kyo ng'omukazi omusiraamu omukazi eyali mukyala w'omusajja omwatiikirivu okitegeera oba ekyokulabirako va mu mawulire tolina kyogeetaaza tolina kyoyagaza mawulire abamiitingira mu mawulire gwe kyoliko buli mbaga gyolaba ebeera mu mawulire lwaki gwe yoyagala ogitembeete mu mawulire kikyoyolesa ennyo abantu kye batamanyi olinga akyali ku mudaala agamba nti kati nze nnoonya mudaala baani abagenda kuntwala so ife tubirabyeko ebyo ebyembaga z'abantu abeera mu butaala ne bamala ne bagenda nasoose nenkugamba nti Mukama abateremu obwangu yensonga gamba nti bonna ababadde mu butaala tubalabe gye bakomekkereza ono kyabadde akuwa nti Isa abiri alina Rebeka Jingo ennyonyi twazira nezibonga mu bbanga twawunzika bali mu maziga omukyala atayagala nnyo amataala kakati wano embaga wano jjojjo wano okwanjula okubaddewo tokuwulidde ng'omusajja aguza ebintu n'atuuka ng'omukazi taliiyo bye twogerako omusajja agenda wano nsangi mwami Lwasa n'afuna mukyala we bulungi bagenda kweyanjula agenda otuukawo ekyomwami kijjeeko omusajja bamutonda musajja oli mwami Lwasa n'akola embaga ye era ne bapapirira awo ne begira ono kyagamba ekyobutaala ffe twogera okusinziira ku mbaga ze tulabyeko ezibadde bwe zityo era ddanga nikyagambye gwe omanye embaga eziri emunyonyo omanye embaga eziriwa ez'ebbeeyi nannyo naye nga emmotoka ziyitaawo n'otomanya na mukazi gaani gwe batwala nga bamutwala naye lwaki twogera ebyo sigamba tetubaagaliza naye embaga ze tulabye ezitambula omanyi bw'obasa embaga n'ogikola mu kimpugunyu muyinza n'okwekyawa nga abantu ne bamala ebbanga tebamanyi yatwala mukamuzata naye ekireeta ebyo kufuna abavubuka oba basajja abalinga nenja kuba nkoze byokugerera mwami mu Lwasa abagala okukola ki waliwo omusajja asobola okwagala mukamuzata oyo ne batamumanya namumanya nekitwala emyaka nga 10 paka naye omukazi oyo yeekumya ali awo biki ne buli oyagala bano abavubuka bino abasajja abo si muvubuka ne buli oyagala omuntu ayagala ennyo obutaala ayagala alage nti nabadde ne mukamuzanta mukasheke bwe buzibu obukola ki bwe buva embaga ezo ikatubasabire muzata omukazi oyo agenda otuuka eri ng'omukotabuze kuba nawulira mbu asula waakiramu kati ebintu byonna tubirabye abantu babula ebintu byabawulyewo bitya nti bizibu nnyo omugenzi Paulo Kafeero yali ayina mukyala we naye Kafe Robina Bisirwa yamuzaalamu mwana Kafeero olunaku lwaweza omwaka mu ttaka Bisirwa yali azadde naye gwe yazaalamu omwana tiyamanyika anti gomwenyini ogambye owulira gundi era bayinza n'okugamba nti yali ggwe kaakati kyengezaho okulaga mawakyatageza okulaga nti eyazaala mubisirikirwa omwana tiyamanyika yali badde agenda mu mawulire naye bayinza n'okubanga n'essaayo bakyali mu bufumbo bonna teyazaalayo naye Kafeero lye bayagalanira naye teyakola ki teyazaalayo kaakati wano ajaluno ayina omukazi gekubira n'oluyimba ani Rahuma Samba Gawuni era n'ayanjula mangu nnyo toba namuzaamu n'omwana oba babiri erwagira n'agira ati kitegedde ebintu byonna Faruku era lwakuba kati n'omukazi ono naye Rema ayina engeri yakwatamu amuze okuba nga tamukkiriza kugenda mu mawulire ekyo vola ku Afirikana bali mutandise okumusikasika ate nga ndaba ku Afirikana nze amuze ali ayogera bamupakulawo mumuleke bambi mumuyambe mumusonyiwe kitegeeza andi nze ku Afirikana ate naliwo tebanyumiza kinyumizi amuze ali mu kwogera dokita
mukyalo we najja n'amugamba mumuleke akooye tugende ne bamutwala Rema yategerera musa ku budde obwo kyali kaakati Amuzi oyo gw'olaba era w'amaanyi nnyo naye singa yali agenda mu mawulire era singa twamudde ebituli kaakati kino mwami mwakyadde agamba nti Amuzi ayinza okuzza kulema ekyo si kibi Amuzi omusajja musiraamu asobola n'okuwasa abakazi abana era abatayenza wabula singa anaganira bawoowa ekirungi ky'ebitabo bino kebeere Kurani kebeere Bayibuli buli muntu alina kyalondayo akyega kye kituufu toyina wogenda njagala oŋŋambe Faruku olete Kurani osomere oŋŋambe tubuseemu bwaga abakazi bana kasooba n'obusobozi kaakati ate kitegeeza oli mukunfu osinga okwagaliza bali obukole obulungi oliganga manyinako omutawaana nze mukyala Kulusumu mukyala w'omugenzi Muzaata sikuyinako omutawaana obufumbo bugyolaga kuba togenda kufumba mu maka gange era mbaagaliza obufumbo obulungi n'omwami wo naye ndowooza ekirungi kyansi gy'ofunye nti Muzaata ali akusiba Kampala ono akutwala South Africa kuba wali amaka ge ono wayinza okuba nga tewali anti galiriddewo omanyi nkutumanye ebintu ebikulema okunoonyereza yewa kati genda onoonyerezeeyo akamakasi ga Muzaata ag'ekyengulu nakuba nti era obusiramu bwabayambako nti omukazi wabeera omugagga bakkiriza by'obugagga bidde mu manya g'omusajja nkubiriza abantu mwenna abalaba Emboozi Mukati era nga mbakunga ennaku z'omwezi 16 tuyina anniversary yaffe ku Tavern Woods abantu ab'e Boston tuyina empologome e Boston awo basajja b'amaanyi bajja kujja abantu b'e Boston bannange tebo zikyaliwo abantu b'e Texas mwami Fred Magembe ne ttiimu ye yonna tebo weeziri abantu b'e California n'abalala mwenna bannange abantu banna Uganda mwenna tuli ku Tavern Woods. Maliriza nze nkubiriza ngamba abantu bonna abaagalana ti bw'oba ofunye omuntu gwe kuba muntu wo tomuleeta mu mawulire baminisita abaana nedda nkugamba abantu bangi babadde ne baminisita ne babaani naye okuba omuntu ajja lowooza ebintu bingi kuba mbooko kuba miggo kuba ki gwe beera na muntu wo mpaka lwekibizuula nti gundi bulijjo yali ku minisita ono obeere ku ekyo kubanga tulina wana abantu ng'akola ebintu bye mawa mwebale nnyo mwebalire ddala waye namba no nze kyenjo gamba nze njagamba nti abantu mwenna ennaku z'omwezi zijja kuba 16 mu 16 ezo tujja kuba ku Tavern Woods abayimbi bangi bitusi ya confirming nze Mariachi Maula n'abagenda kubeera bangi era tuli mukoganako ne mukulu Misachi naye asobola okubanga tone King Sir so njabba gamba ekintu kimu nti ayagala booking obogula ticket buli kimu itaku 0702 36 6750 okujjako n'ekirala nga 12 tugenda tuwagira Eddie Kenzo bamutaddeko ekijinji naye simanyi ani amutaddeko ekijinji ate lwaki no Davicom wanga 12 event endala batadde ya 11 eri ludda lugogo kati oli ali kololo ate kiboke oli alanze bali abasajja kye bakoze awali obulango bwa Kenzo buna balinawo 8 osagenda bazze bekwese tebalabika bebaani business kituufu tukkiriza naye bebaani mbu baleese Biniman ku nsonga ya Kenzo njala okubiriza abannayuganda mwenna ti Kenzo ngende mumulabe wadde bamutaddeko ekivulu kubanga ebyo bibeerawo mugende muwagire Kenzo kubanga Kenzo oyo alwawo okola ekivulu ate ekivulu kye bambi yali agenda kikola omwaka ebiri egiyise korona najja covid najja kati covid bwe yajja ekivulu ekyo bambi ne bakitopinga so mugende muwagire Eddie Kenzo ng'ennaku z'omwezi 12 tugende tumukwabagize Eddie Kenzo tugende tumuwagire Kenzo tugende tuwagire Kenzo nga 10 na meka 12 kyesaagala muntu yenna kuliyetingawo mpa era jjo nadde ngamba masiko
abaana ba Kenzo bagenda mugamba mbasalayo baana zo Kenzo kibagamba kya mutwe mutwasalayo baana wabula baana tebazisibayo abantu bewaziwa ekyokubiri baana eziwulika zokka kakati ekirala endongezo muziraba wano mawaizo okubanga yategeseeko endongo coincidence esobola okujja Faruku nga nali nalonda date yange ey'okuteeka ba bitusi mawana alonda okuteeka Spice Diana kitegedde bulungi kubanga asakozi waliwo ebifo nga bakolawo 25 bakolona 26 kyogamba 25 babayikiriza 26 ekyokubiri omuntu waddemba okulanga ekivulu talaze erinnya lye ogwo si musawo gante antu bekwese kino kyabadde bagamba nze ndikirya nnyo njabu twagire Kenzo kwa muna Uganda munnange Duncan kiri kyagamba mbu Kenzo walina obulango obuna balina okukumi ogwo musawo gwa Kenzo butabana sente kubanga yo TV teka bulango bwa bwerere bosa sule bakuwa fenna fenna eno business je tulimu bali bayinza okubanga ba booking omuyimbi waabo wali okubiddwa ko muduka si yakuzala enkuba bali bayinza okubanga ba booking kabaka na bimbe bwerwawo balaba habisere bisinga abajja mu babagamba babazze kulambula kwa bategesa ira series babawa bwa bazze kuyamba bana bayinza okubanga bafulukinza omuyimbi tewali yamutaddeko wabula agenda kufuna abantu be Hanti Kenzo yasinga omukisi bagenda kuva walinga bakoye tebajja sobola anti ngamba ekintu kimu Uganda tuli milioni 45 kati n'ekyebanjalo kubuuza omukyalo ono Christine yaddawo jali Christine jali e UK sirisi jali anniversary tajiraba nja mugamba Christine tukutumiddeko anniversary jeri afuna tebo alafana ruoga tebo Shapiro yamaze Shapiro yamaze da waliwo Christine ne gundi yamaze ani Farida no Fuze Zuli naye yangambye Zuli akolagana Zuli Zuwena Zali Zubeda bonna bali awo bakyotala bonna bagambe bagala tebo kakati awo Shakibu ajabaawo mu tumuyina Shakibu Don Shakibu Shakibu Don Shakibu tumutumideko neba ngambye mbo ata asoka kwogera na mami kyamana afumbira agambye naye agenda kuba agula tebo wamu n'omukulu gwe bayita Barnabas bannange ab'Emboozi agamba ki Barnabas je bali kyali wange kwali sono yali mweboniza oba yoyo simanyi je bali bagenda kubanga bakwasaganya ensonga zonna ab'Emboozi mukati Boston sinabalaba mugamba Grace Kamate omukolo tugenda kola ani yagambye muve ku Grace Kamate sinabagantana Grace Kamate sebo tuyina omukolo ogw'Emboozi mukati ne Flavia aberako Flavia namulindwa gula tebo emusiriki laga abantu muganda wange laga abantu wano toyinawo koolina mwebale nnyo mwebalire ddala Sara Joy nkutumideko Roy Mubiru nkutumideko mwebale nnyo mwebalire ddala mwenna ne Shakibu yangambye atasoka kubuuza ku mami ogwo musango mwasoka mwebuuzaako mami amubuuze mami amubuuze kwebyo ebintu mami bayina manager ate kati swaki bimfo kyokujja nezali agenda kujja na mama we asoka kwebuuza ku mami owaye ziri brand nene lwaki akikola bwati bagenda musiba ku mugongo nembuuza mami kigwagamba mukansoke mbuuze ku mami ziri brand nene ate zina ne manager asoka tunayigane falu lwaki tajja yekka mwebale nnyo mwebale next time